bange abantu bange abantu beteroto muli mutia amanya netobozi mama pitmof omulimu gwange butono nnyo ekisoko obukulu nzizo okubebaza mwebale nnyo mwebalire ddala banaye kumpagira kutuwagira fenane timu yange n'abategesi ku concert ya wini mwaji. It was massive, it was beautiful. Tubetondera mwena abafuna okunyigirizibwa ku mulyango banange namwe love yaffe yatusukkako mwena mwajika bwe muti bubungi naffe ne tukaba banaye bulijjo mutwagala bwe mutyo naye nga mwebale nnyo love. Tubetondera mwena abayisibwa omubi ku mulyango naye kaakati era nga bulijjo bwe tufumba ne ttiimu yange tubafumbiddeyo ekirungi ekipya tubakoola banaye mukomeo buli muntu ku mulimu gwayigira mu nsobi ze kati omulyango gugenda kuba clear clean separate entries VIP baiteri boka, abasasudde kolo baiteri yoka, so chigena kubera nga tulongo sezamu mkola yafe. Mujia mtuwagire October 21st, tuina weche njaulo, tuina weche tutumi, Zakayo concert, we wale mpalana Zakayo, Zakayo. Banange King Saha, his first time in Toronto, Canada, mumu manya, baka imba, is coming, please mujia mtuwagire. Kati tuchita demu, Nseko, Buseko, Madrat and Chiko bagenda tusesa muba manyi bali bagayi bagenda tusesa bambi mukomeo mumpagire mama pitmof ne timu yange mbagalanyo okuyingira $7 naye ku mulyango tugenda zongeza zijja kuba 10 so bulaka tiketi yo $7 VIP sawa zino wenjogerera ya $10 ku mulyango egenda kubera ya 15 muje tusanyike eno obulayo obwolina okusanyuka mu enjoyment ku enjoyment mbagala nnyo mbalinze tickets kwe ziri ku invent bright nsindikiraka inbox oba e-transfer. Take care of yourself. I love you so much.